twatambudde okutuuka erukungiri okuzuula ebikwatagana mugumi bwe yali nga tannakwatibwa mu ggwanga lya Congo ku nkomerero y'omwezi oguwedde. Tutuuseeko mu kitundu ky'Enyakagemi ngeno maama wa Mugumya, Edith Tuyo, mu lugendo gy'abeera. Ono ategeezezza nti baali abona ekyemisana ne Mugumya ssaako mikwano gye nga 29 omwezi oguwedde era olweggulo n'abasiibula ng'olwo lwe baasembayo okumulaba. Kati kyensaba gavumenti, mbadde ngisaba obasaamu kwali singa bamuleeta bamuze mu Uganda bamusalire omusango bwe gumusinga bamukoleko ng'amateeka bwe gaagala, ate bw'aba yafa nabwo bamuleete nange muziike mmanye nti omwana wange yafa. Ono agamba nti akyakungubagira omwana we yafiira mu kabenje mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno nga kati ekyamugumya ate kimukubye wala. Be balina obusobozi nandyagadde bakikole mangu kubanga omutiba nange gunkuba nyinza n'okukutuka munange nga simulabye. Mu tawuni ya Rukungiri waliwo abantu be twayogeddeko nabo abalaba ku Mugumya enkeera nga magye teganategeeza nga bwe yakwatibwa mu ggwanga lya Congo. Amusinkana wano ntwogoleko katono ntukyatinga nangamba nti iwazi yabadde wano kumpingana ku 2-3 yayitawo wano ng'ayambadde akasaati kakika yero nga ffe tulowooza ka NRM so nga kabyamizannyo. Ennaku 2 nga Mugumya tannakwatibwa yatuwa ku bbagiro lino okugula olujjo olwakozesebwa okuddaabiriza ennyumba ya kitaawe kati omugenzi nga wano kumpi nnyo ne tawuni ya Rukungiri. Bwagenda kukya ku makya nga mpulira bambuulira nti Mugumya bamukutte tebamukutidde Congo nti ali Congo. Nneewuunye ningamba yii omuntu eyaguze wano olujjo akawungeezi. Twabuuzizza ku bantu mu kitundu kino oba bamanyi ku bantu abalala bana Mugumya byakwatibwa nabo. Hari omwana ni Kariso navuga bodaboda aha steji ya Mango, undiijo n'omubaji nabagira omumwaka w'omukatare. Abantu basatu kwaba abaana batanu tumaze bakonfaminga ddala baffe ffe tulaba ebifaananyi twabira abantu bakonfaminga ddala baana baffe bamurukungiri wano. Kababini ku gwobo bwire bwokunaati tukarebera abantu baabo. Bwe tutyo twatuseeko mu katale k'Erukungiri omu ku bakwate gyeyali akola ng'omukinjaaji kyokka abantu batidde okwogera ku kamera zaffe nga balowooza nti bayinza okwezaalira ebizibu. Abakutera essimu yeete nibagira ngu tero. Sabiten omwogezi w'amagye ga Congo yatutegeeza nga bwe batamanyi ku kyakukwatibwa kwa Mugumya kyokka ate sabiti emu adumina amagye ga Congo mu kitundu kye North Kivu n'ategeeza nga bwe bamukwata ng'omusango gwamuteekako guyingira mu ggwanga lino nga talina biwandiiko bimukkiriza. Alifungwa ishasha, walikuwa watu kama wane, alikuwa akisindikizwa na Waganda na Wakongomani.